Kale atulaba webali nyo webalire dala program enkuluze lunaku lwa Sande banange muli mutya bwetu kyo Delta TV bwetu fumba ate tumala ne tujula kakati Fabric Sera tukuletera program ezenjawulo na dala lunaku luno lwa Sande kankukuliseyo mu program ne gwoza de ewa mwana muwala gwe baita Puri Puri erinnya eryo lyannema naye ndowooza oluvannyuma bwe ndidda ndiribabuulira naye nze mpulira bagamba Puri Puri nina muwala wange Kanyange yamuyita Pyu Pyu obaye Puri te naye nga abajawuli basaba tulaba mwebale nnyo mwebalire ddala nze Ssaalongo Lusiba programu enkuluze nga bulijjo programu eno mwetuyigira ebintu ebyenjawulo era ntera okugamba abantu tigwayagala okuloza ku programu ya Wakule Nnume mpaka zaffe ez'olulimi Oluganda oyina okubeera ng'ate programu eno ekusuza ku mpagi nga mutwalo kale mwebale nnyo mwebalire ddala buli ssera okubanga mutulaba twagala okwebaza abantu mwena gye musinzira okubeera nga mutulaba bannaffe abali endejje eyo endejje Lubugumu bannaffe abali Kinaawa Kinaawa bannaffe buli omu gy'osinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala nze Ssaalongo Lusiba programu enkulu z'obanga eya ssente anti bya buwangwa nono byafaayo bulombolombo n'ebintu ebirala bingi nnyo naye nga bulijjo sirinzekka asooke mbawe omulamuzi w'ebbanguliro lya programu Wakule Nnume mbwa tenywera kaseke oba oli awo ajja kukubira n'amannya ga amalala gonna ataawo tulyoke tulabe butya bwe tutandika programu yaffe enkuluze weewaawo osindise muzzukulu wa jjajjawe kulya bigagu Ssaalongo era ondukidde emigomo ne ku mulundi guno gwokka onjagadde kwa mwaka kunzisa bikongoliro kale nno bano bannaffe abatulaba era abatuwoota obuliro abatwegese mu butuufu agatawulira vumbe ate nga ne mmambo batadde ku birozo mbaaniriza bannanga watemerwa ebbamba tewabula saasaaniro kale nno mwekirikijje ng'oli we yagamba nti mwekirikijje gunjwa jja abakerekejje lwe babeera beetala baba beejaga badde eno badde eri beekeja era nkugambye kyera ndekeki n'olwaleero tuzze anti emikuto egyenkanankana gy'emikuto ate nnyini mutambula oba sebo tambulanga n'embiro muzenkanya aba sebo ne bannyabo nze musisibosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule n'antagwira kyeyaki mu kiwowoolo munyogwavu atalina mazitali ya sava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lokaluwomya okwetoloola ssengeno nabulamu kobyewo nate gwe kaba kanakyajja kakuba omwavu kakuba ku mmamba kubanga olulimi Oluganda luwooma lugagga lunyuvu mu bugagga bwalwo mwe twegirisiza okufaananako nalwo olumirango ta we lwemiringusiza entwaggu nga lutuusa awali omuyenje nine Ssaalongo anti munnange twakwanagana masogola wadenga omusogozi oluusa akoma ku kikanja naye tulire Ssaalongo bulembwe wakijja wenkiza kale tweyanze nnyo tweyanzege gwatulaba bwatyo abosa musimu Nnabusiro bwatyo bwafaananya kubuzizaako bwaba akuba ku ndaala oyinza okoleza programu etandise kubanga ebigambo byonna byatandika nabyo byakuyiga kuyiga kwerere gwali eyo ekikulu ennyo mu byonna kwe kubeera ku programu eno n'okufuna akakalaamu funa akakalaamu kuba kati Ssaalongo omuntu ng'awandiisa ebibuuzo bye mu programu enkuluze n'agamba kaninde enkuluze eddako mbibabuuze oba ne wabiteeka ku mukutu gwa fawo ku YouTube awo tubirabira ddala biba bijja kubanga kubyanukula wamagwe obeere nga obigwa ennyalwe Ssaalongo Lusiba programu enkuluze bwetyo tutandise bosa weewaawo Ssaalongo okusookera ddala Awakule Nnume. Awakule Nnume. Kani yali ku mimwa gy'abanna Uganda. Tuyinza kugenda bugenzi tutyo. Muwawa longe sole gumba. Kizibu nnyo nnyo okugenda okuluze. Kitu. Ate n'obuuka Awakule Nnume. Webale nnyo. Ennaku z'omwezi nga ssatu. Ye. Abantu mwenna tubakunga. Kigambo ekyo kituufu. Tubakunge era kukunga kwennyini. Tubakunge. Katubakunge. Mujje. Ku muganzi lwazza esatwe. Kitu. Ku makaga Delta TV ku mwaliro ogwokubiri mwena mu gweyo ye okuyingira siringisa omutwalo gumu n'emitwalo ebiri mpaka zaffe ez'akamalirizo eza programu Wakule Nnume tulina abavunkanyi musanvu bweddu mpaka ez'akamalirizo ekyo nno kikulu nnyo kyanjawulo nnyo kakati buli muntu jangu olabe enteekateeka tugenda bavunkanya tutya n'ebirala byonna ezo tujja kuba nazo tuzibabuulira mu eri yaffe ey'enjawulo naye ng'ekikulu byonna fenna noonya emitwalo ebiri noonya n'omutwalo ojja obeerewo obeere omujulizi nga Ssaabavunkanyi abuukawo n'ekyapa kya Kirabo Property and Construction Services Limited mazima ebintu byonna bibeere nga bitambula bulungi nnyo nnyo
twagala okwebaza bannaffe mwenna abatuwa ebirabo n'abakyatuwa kituyinza kuvaano nga tetubeebaziza mwebale nnyo nnyo mwebalire ddala okulaba nti tutambulira wamu nga programu awakule nume programu eno etambula no kumpi emyezi ena miramba eri ku mayengo ga Delta TV mazima kati tusazeewo igwenga satu ya tuja jigula kusaba gwe 10 n'ogumu gwe 10 n'ogumu olunaku lwa Sunday yes teri kubuza abuza atali gwe kwasa kitufu muje tulabe butya nabo tugenda kuberanga tutambula nze salongo lusiba tugenda kuberanga tutunulira ensonge z'enjawulo entekatekeze enjawulo anadala wano mu buwangwa bwaffe obwa Buganda bosa tutandikire wa katutandikire ku ngeri Abaganda gyebayisangamu abantu abenjawulo nga bafudde wano mu buwangwa bwa Buganda era tutandike n'omuwulu kuba okusokera ddala bosa omuwulu yaani omuwulu nga bw'oyogera ku muwulu ayinza ogamba ye muntu akuba ennyendu kituufu nnyo kati ekigambo omuwulu okusooka baalinga bakozesa ekigambo ekyo nga kiva mu kikolwa okuwuula okuwuula kitegeeza omuntu omusajja okubanga alekeddwawo omukazi oyo baamuyitanga muwulu naye ate n'omusajja eyabeerangawo nga tawasanga naye ng'ali mu myaka gye basuubira nti yandibadde awasizza onaye baamuyitanga omuwulu kati bosa gwogwawa kakati nze ndi mulangasa ate omuliro okuva gwaki tugere ku program kambireke abanuupumbatya sijja kulumba onooleeta omusuwa kulinnyo oyagala kuleeta omusuwa kulinnyo kubanga ekintu ekyo kiwanvu bw'onoolonya ndi bosa muwulu kyemanyire nenuwa ojja kuba oleso ojja kuba naye omusokaasomuvuddeko kakadde ekyamazima nze ndi mulangasa nja kuba nnyonnyola lwaki ndi mulangasa nze siri muwulu naye omuwulu gwe baasingira ddala okusaako essira yoyo eyabeerangawo nga teyawasa mukazi talina mwana gwe yazaala ali awo omuwulu era tumuyita kinejjulira kubanga musajja wattu bambi agwa mu masiga yejjulira yefumbira amasanda gwe gabuna yeyoleza yeerongoseza waka buli kimu enku yatyabana buli kimu yayoza ebintu oyo kinejjulira awedde emirimu era kye bayita okugwa mu masiga tekikola ku bakazi kikola ku basajja omusajja alimu ow'obuvunaanyizibwa nga talina mukazi bagamba nti oyo kinejjulira baakiretanga kyakujereegerera gwe wena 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 ofu olemedde mu bwaki nejjulira obuwulu tajja gwe wena naye nga n'omukazi buli bwe yabanga n'omukazi n'amulekawo nakyo baakiyitanga kuwuula kati awudde naye abeesanyi zino oyinza n'okusanga oli ng'agamba nti omukazi yawudde omukazi abeera nakyeyombekedde laba bagamba abakazi bawasa abeera nakyeyombekedde omukazi yawasambwa naye bisanganga ebyo bisanganga mbisenze bisanganga biyisenze bisanganga biyise omukazi okumbasa mu buwangwa bwa Buganda kati yo ye muwulu omusajja omukazi yetabeera muwulu omukazi ekisooka bw'ava mu makaage n'agenda asiisira awantu neyezimbirawo n'akayumba tukayita kifaafangulo n'agenda mu kifaafangulo aba afaafaganye olwo tumuyita nakyeyombekedde era nekikolwa kukiyita okweyombekera ayowaye bubi kyoba bulungi kyobuli mu bwannakiyombekedde munono yaffe ng'Abaganda ndaba omanyi nti obwannakiyombekedde bannaffe bagenze bakiwoomesa omanyi kati bwe bakiyita single mother bakitadde eri mu lulimi olunyanyimba olutuku era ate bakyeyagaliramu kati bulwaki oba bulungi ki mu nnono yaffe ffe Abaganda wano obuli mu bwannakiyombekedde nze sirabamu birungi birimu kujjako okulabibwa kusooka nga yalemererwa ekisooka nakiyombekedde si mpisa ya buwangwa simpisa yabuwanawe kenyini oba weeremeredde obuwangwa bwo tebukiragira tebukisemba tebukyagala kubanga omukyala yenna yandibadde ali mu ddyali okubulwa ekitiibwa kubulwa ekitiibwa ng'omukyala mukyala bosa omuntu ayitibweku mukyala bosa mukyala kyeyune mukyala sebyala
wanu bana obanga okwegamba oba obo tonywe de obera aganaga maguja gyate bulugu mu butambala obera kirebelebe ngo mufu atanazikibwa kubanga mubala mutajayo kine magombe tajayo nayenga yafudde aliawo kirebelebe oba napa wengwanga mvubu oba gisaba omusoro ogwo kumazi nti sisi banange ndi wa mukunyikulukalu oba gisaba ogwo kulukalu tivanange ndi wa mumazi tisiriwe wa mweno walone njogera munapa wengwanga omukatuli chatali na mudali mukatu chikwatama na mudali abawa oso mute kamba kulista mubalokole ajayo muba 7 sida ajayo tunakoboti kiba kiwedde oba nampa wengwanga wanuku atali na kanuka kofira bayinza okulowooza wa DP olina okuba wanupu ng'olina akakofiira akamyufu ku mutwe bayinza okulowooza we naalemu bayinza okulowooza nti musajja awagira gundi DP oba kati ekyo kyaggwa kyaggwa daze ndi wanupu naye wemani ku puroguraamu wano saagala kukanga bantu wemera ku puroguraamu wano enkuluze saagala kukanga bantu omanyi batutya Batutya. Why? Tude kunkuruze. Tude kunkuruze. Otide. Kakaji. Wobo otide ngamba. Omanyinze. Government iri mbuyinze. Jemba ngenda nayo. Gwe government. Gwe omuntu gwe government. Itegeza ne gobelele. Gwe we gobelele. Kati nza government. Nuwa ye government. Gwe government. Uli omuye government. Ye gobelele. Chagula nye government. Museven ye government. Uli muntu ye government. Hey. Era ne wobo genze. Nochi defining mu lulimi olutuko obo luzungu bajja kugamba nti government ye muntu gwe wenyini nyini people aha kati nno kyekyo kati yenze ye gwe bine bya yero maybe kitu biveko ebyo byansi kakati ni mbwa yes atulabye nti obwana kiyombeke chikafuwe chikafuwe kibinyo kubona abona bisirani chikolimo kubulwa chitibwa na kufebezebwa naye munange bo balina nabo bibagamba nti nno bafuna emirembe mu byo asobola okusala battanga bwayagadde bwabanga mukyala nga wakugulu omukyala owokugulu ye mukyala omwenzi nakola obwegasibuli wamu otyo akagamba ako kakulu akagamba ako kalutakome sikange lutakome ewoze nkakoze seko lutakome yatera okakoze ebabanga tusoma batukutiranga okwewola ebigambo naddala wandika emboozi katuwandika emboozi ezoandikati bwobyewola oteekako obuwaabi era mbutaddeko teekako obuwaabi sikubanga buna lutakome owatubulozi sikubanga obukawo n'emizizima muna butereere abavubuka b'ensangi zino ddala kakati nakyombekedde mbadde nkyali ku muwulwo ono nga njagala nkulage nakyombekedde tumulabye oba nakyombekedde omukazi yenna abwepikira yamanyi kubanga tebulimu kalungi okugyako ebisirani n'ebikonkono temuli kakati tutunulira omuwulu omuwulu musajja omukazi aba nakyombekedde omukazi nakyombekedde enyumba y'omusajja yo terina linnya lyeweebwa nga omukazi agifulumye kubanga baba banazituuma koma kubanga yo awasabulisa webale nnyo ate wayagalira banazituuma koma webale nnyo wayagalira songa ate yanakyombekedde ye erina erinnya bagiyita kifafangu oba nakyezimbidde n'oluggi lwayo baluyita namutinda namutinda lwe luggi olubeera ku nju yanakyombekedde ekifafangulo kaakati omuwulu ono bw'abanga afudde naddala nga tazadde ku mwana bamuyisa manju bakubayo kituli manju ne bayise eyo ekikolwa kino ekikozesa ekikolwa kino kulaba nti abasigadde abalamu bafuna ku buvunaanyizibwa obuwasa ebirwaneko bazaale n'okuzaala bwe bazaala olwo balyoke baweebwa ekitiibwa kubanga okuzaala mpisa ya nsi santiwogera kuno naku walaba omuvunkanyi gwe twabuuza nti tuwe emigaso gy'obufumbo omanyi omugaso gwe yasookerako nti kuzaala ekibuzo kyamulemi ennaku zino bakuyita kutuulamu kibuzo kyamulemi
ye migaso jo kufumbirwa bo bufumbo atenga musajja mukuru wa ulabanga ebintu wandi badabi manyi ebyo oba waliwo mukomu ime yabade wala bikanga waliwo yabadamu mutulide ku omukya omukazi omuyima yabadamu mutulide ku kisabo kubanga omusajja mukuru oyo obubuzo bwe bubuzo bwatera okutta nena labye nga dali manga fumite kitaliwa bamukutemu ngenga ensanji zi wabadde wo kumugerenge jandowoza akati bakubye kitulie manju bakubye kitulie manju mukuru ekitulie ekyo kiyitibwa enderya era we wali wava ne kisoko okuyita ku nderya okuyita ku nderya kitegeeza omuntu okwetwala okwegama omuntu obutalabawo nnyo banne oba okubanyoomoola okuyita ku nderya aha webale nnyo oba obwe n'obwewulize aha kati ekitulie ekyo ekibeere mmanju kiyisibwamu omulambo gw'omusajja afudde nga tazadde ku mwana kubanga nazzi kuno baayagalanga nnyo empisa eyo ebeere nga yeetegerezebwa abavubuka bave olina olugero lwakozesa muwakula ennume n'ogamba nti olina gwe wakigambye awo nenda byaddala nga obukutta waluma kudaalimbanga fumite kitaliibwa kubanga ekyamazima beerwaneko bazaale okuzaala mpisa yansi lwaki tozaala nze kyonna kye bampita abaana gye bali ensobozi nazaala Saalongo abaana gye bali omukazi yafa ata we wali obuzibu kati we wali obuzibu naye nga gyali mulamu njagala neera tudoza tukikooneko kikooneko obuvunaanyizibwa essebo fe abasajja okukuuma abakyala nga tuli nabo n'abaana baffe obuvunaanyizibwa obwo bosa bwalagawa obuvunaanyizibwa bwandibaddewo naye obuzibu we buli nti kati omutako w'effumbe wa lusimbi atwalaganya abantu emyoyo bw'atwalaganya abantu emyoyo kati butambulira ku nsimbi kasita zibulamu weziti omukyala nga agenda naye abasajja bano bo nga bwe zibula tebagoba bakazi ate babagobe basinziire ku ki kuba omusajja bw'aleeta omukazi mu makaage kiba kiwedde kubanga nkuleesi ondiridde kavanga tawange oluusi kumuddemu n'abaana obabasa kati ensimbi zimpweddeko okutta abaana ogenza ofumbiddwa ewalala omusajja tayinza kugoba mukazi era tekibaawo omusajja tayinza kugoba mukazi okujako ng'omukazi alinamu ekitali kya bulijjo oba ng'obusezi nsimbu bubbi nga naye obubbi ddala bubbi ddala ndinabba ssente za muzindo awayinza okumugoba naye si kyangu nnyoabasajja bagoba nnyo abakazi nga basinziira ku kakyagera eyo nno nsonga nkulu era ani kyabulenga nti nga waliwo ensonga ngambye nti nga waliwo ensongaolaba akakyageraako kyekintu omukazi kyalina n'okuba ng'ateeka ku mwanjo first priority mu luzungu prioritizekwanguyakatunda yes ebyo ebyobutunda ebyokubaobeza eddigobe n'omuleetera olulatta oluvuutu n'agula kiro y'ennyama n'omuwa ebifi ebinene muntu musowaani omuwa bisambi bya nkoko omuwa mitwe gya byennyanja ebyo si bye ebikulu ennyo naye ekisinga obukulu ekisiba nga bw'olaba omubumbi aba ne kituyita ensibo kaba kakyagera akakyagera tetujja kukanyonnyola nnyo kusinga awo mmanyi mukategeera abatulaba kitegeeza omukyala yonna bw'oba teweeteeseteese kuteeka kakyagera ku mmeezi aha abireke kireke abireke abiveogende mazima ate nekirala kati ate kati gwengeri gyoli Saalongo zina ensonga abantu zibagambe kubanga abamu batya okuzibagamba nuwo kitegede omukazi alina okuba nga akakyagira kyasoosa ku mmeeza tebirina nnyo kyebikola omukazi kakati nkukyayire ki nga akakyagira kiki kyenjibanoonyi nnyo nibwembanze nze tunuzaabu kamera nze omukazi nebwankola ki naye nga akakyagira tanumya sirina buzibu naye sirina buzibu naye eno ye program nkulize wano ku data tv nze Saalongo Lusiba tutunulidde ensonga enkulu ennyo
ensonga gye tutunulidde ya muwulu. Kati ne tuvaako kokato ne tugamba biki bye tuyinza okutunulira ebireete nnyo obuwuulu. Kati bwe obadde okyakkaatiriza. Mbadde nkyakkaatiriza. Omusajja tuza tweyongereyo ku kiri ebireeta obuwuulu. Kubanga tulabye nti akakyagala kati kikulu. Kikulu nnyo. Kyekisaanyiza ekisooka. Kyekisooka. Kyekisooka. Ate n'ekirala ekireeta embeera eyo. Emikwano gino egiwabyawabya egiyingirawo wakati w'ababa baagalana. Naye n'akakyagala kano tukoogereko mu abatulaba kaleete nga kayonjo. Kubanga gw'ojja kugamba nti nze bannange njiwawo omubiri. Naye ngo otunda gadibe nga lyenga embwa etunda omuzigo. Tiweguli bannaagulya. Ebintu bizibu. Ekyo nakyo kikulu. Ekyo kikulu. Obeerenga okayonja bulungi. Wakati ono omusisi bwosi okamutwalire ng'ajja kugamba weewaawo. Obuyonjo bwe bukulembera mu byonna. Era tobola ne abatulaba mukkirize. Kasooka tuwummulemu katononyo bwe tukomawaawo wennyini we tubadde tutandikira kwa bosi agambye era waliwo kyabadde aleeta. Nakati kkiriza katuwummulemu katononyo, program enkuluze, ze Ssaalongo, tubadde tugamba tukole.